Mwebale kubera nga muli kubukede TV mikwano jafa batulaba akawungeza kona kuno olwalero eno yo programu ya Bino Obadde Obimanyi banna Uganda abasingira dala bwe mundaba wano mundaba nga ndi na amazike gano ngenda maso nokubera nga wakubinyobwa galya binyobwa tegala byakulya birala era nga omuweereza we yempaji Faridi onakuno olwalero twakyaliddeko mikwano jafe aba Uganda Wildlife Education Center era nga tulisaidiza wano entebe tugenda maso n'okubeera nga tulaba ebintu bino byeyisa bitya bagamba nti twava mazike kituufu twava mazike oba babaira batulimba looza olaba endya gye kiryamu omukwano gwe kiina tikinkiwanangalo tekisobola nakunnuma kale olunaku olwa tugenda kubeera nga tulaba embeera ya mazike amazike gatambula gatya amazike geyisa gatya katubeere nga tutambula naffe tubeere nga tulaba abakulu abakulu batubuulira ebintu bino byeyisa bitya abyagala bikiki ebisinga okubeera nga byagala bikulira mu bbanga ki ayina ensonga zo yagala okubeera nga weebuuzaako ndowooza bambi olira baliga nti owaaye ng'onsuuliridde ebyokulya biri waleeta ndyeko nenkiweerezaako nekibeera nga kirya tekirina buzibu tekirina bulaba eri muntu katufune abakungu batubuulire ensonga nga bwe zitambula. Sebo jebaleko. Kali sebo. Bakuyise mukuru wano. Bampita mukuru wa Coronel. Ronald. Yes sebo. Ronald ndabye wanonge embeera gyotambula mu amazike gano. Nga yakika kya waggulu nnyo. Balinga baana, balinga mikwano gyo. Amazike galinga mikwano gyange kubanga ngalabirira mbeera nago, nsiiba nago, katukola omukwano ogwo. Ne tubanga tuli kintu kimu. Bandabanga munnaabwe kubanga wendi nabo babeerawo. Ojadi okufuna ekirowoozo n'ogamba nti kansemberere aba Uganda World Education Center basobola okuba nti nno oboolyawo nkola mazike gano oba omutima ogujjawo ogumugumu. Omutima ogwo omugumu guva kuyigirizibwa. Nasoma ebisolo e Makerere University ne nfuna omukisa okukolera wano training yange mu mwaka ogwokubiri. Mu mwaka ogwokubiri wena trainingira wano nafuna okwagala ebisolo bino ennyo naddala amazike ne ngamba singa nfuna omukisa ne nkolerako ku zoo wano era bwe namalirize Makerere ku maka gwange ogwokusatu ne nsaba era nkolereko wano emyezi mukaaga era ne bampa omukisa ogwo ne nkolera wano ne era mu kkola okwo ne ndabanga amazike n'ebisolo by'omu nsiko bintu birungi nnyo era singa nfuna omukisa ne nkola nabyo kiba kya waggulu nnyo era zoo oba Uganda Wildlife Education Center ne mpa omukisa ogwo era ne nkozesa ssebo. Engerese negamba nti twava mazike oyinza okukkiriziganya nayo nti ntuufu kubanga twava mazike bw'ogenda mu science ekintu ekyo kiraba nti nno kisoboka kubanga tulina ebintu bingi nnyo ebyefaananyizibwa n'amazike gano kwegambanga endowooza amazike gano gategeera nnyo ngaffe bw'otunuulira ebibatu byabeera engalo biringanga byaffe bw'otunuulira engeri gye bikozesaamu ebintu nga bye bayita tools ebikozesebwa amazike gasobola okukwata nga akati ne gayingiza mu kiswa ne gajjayo enswa ebintu ebyo tubikozesa kwegamba amazike gasobola okukwata akati ne gajjayo ekintu mu mazzi kati ekyo kye bayita fish gavuba amazike gano galinganga ffe olaba ebintu byona ebina bye gakola naffe tubikola era olabira ddala nga ddala amaziba twava ddala mu bisolo bino. Amazike gano embeera yago eri etya tugeze embeera ng'ey'obuntu kubanga omuntu tumanyi nti afuna olubuto n'azaala n'omwana n'amuyonsa tugende ku mbeera eyo yago gabeeramu gatya ezike likulira bbanga ki? Ezike likulira ebbanga ku myaka nga 15 liba likuze nga lisolo lino ezike lino li myaka okuva kwe lino liri myaka ena oli asembayo buto ali mwesatu kitundu aba basigadde awo bava kwesatu kitundu okugenda kwena awo bali mu bbanga eryo era amazike gano bazaalibwa maama waabwe abalabirira nga ffe tulabirira omwana amuyonsa amuteeka ku mugongo amutambuza era amukuuma ng'omuzadde waffe bwatukuuma ffe abantu nago we gakuuma abaana baago. Lizaalira ku bbanga ki? Myaka ngemeka bwe ligenda kuzaala lizaalira ku bbanga nga myaka ngemeka? Emyezi mwenda ng'abantu naye kye ngamba nga bw'omanya nti omuwala myaka 18 oba 16 abatuuse okuzaala olwo ezike eryo lirina kubeera ku myaka ngemeka 12 awo nakugambye okuva ku 12 15 essajja 15 lwasobola ddala bulungi ekkazi 12 awo mukuzaala lizaala abaana nga bameka? Amazike gano nakugambye galinganga abantu gazaala nga ffe mwana omu okujjako nga
ekitali common nnyo nga olaba nti waliyo saalongo nazo zisobola okukola ekintu eyo n'azaala abaana babiri so liyonsa ezzike liyonsa era ojja kulaliriko ebbeere wano liyonsa kubanga ligwa mu kiti eky'ebyo ebisolo ebiringa ng'abantu enkima enkobe bibeera n'amabeere era biyonsa so omuntu okubeera nga ali kumpi n'amazike gano kati nga nze mbadde nga wawane ebyokulya mpola mpola kiki yeetaaga omuntu okuba nga asemberera amazike gano nga olaba nayo otwe ebintu bye twakuyisizaamu alina okuba nga akebereddwa nga talina bulwadde nga TB, hepatitis B, polio, mizozi, senyiga endwadde ezo zinamuta nga mabag kyova olaba omuntu bw'ajja atuwa ebbaluwa eraga nti yakebereddwa obulwadde obwo bwonna kubanga obulwadde obwo nga bwe bukwata nabwo osobola okukola ki okukwata ensolo ate abantu bangi nnyo abajja wano abagenyi baffe okuva eweeru ensolo zaffe singa zirwala nabo ziba zibalwaza ate naffe singa zitulwaza tuba tulwaza abeeka kyola ensolo zino zijjanjabibwa buli luvannyuma lwa mwaka zikeberebwa okuba nti tezirina kalwadde konna kyola buli muntu ajja tuba tulina okulaba ng'akebereddwa agwa mu bisaanyizo ebyo talina bulwadde bwonna ayina ne immunization zezo kubanga tasobola kusiiga nsolo zaffe bulwadde obwo ate puroguraamu eno gye tugenda okugendako tugiyita behind the scene okuwa omukisa okugenda emabega okutegeera biki bye tukola omugenyi ajja n'akoma eri byaba tasobozze kutuukako ekintu kino kya mukisa nnyo era omuntu aba afunye omukisa gw'amaanyi nnyo era abazungu bakyagala nnyo nti ofuna omukisa ne tukutwala eri ne tukutwala wano ku kino ekizinga n'obeera n'ensolo zino ne zikubibukirako nga bw'ogenda okulaba n'otegeera nti ensolo zino za mukwano si balabe baffe era tulina obbakuuma tetulina batwala nga balabe baffe naawe wennyini ogenda zaagala bwe tumalira wano so tukutwala wali n'obuuka nazo ne zikukwatako n'oziweeka n'olabya ddala nti munnange bano bakwano baffe era kye tugendako essaawa zino nga kiva buto n'okiraga nti omuntu asobola okubaagala naffe nabo ne babeera ddala ddala ki bannaffe ne tuba nga tetubikuba okiwa emmere ennungi bwe kikaaba okikwatako okiwa kwegamba okiwa omutima ne kigamba ono omukwano gwange awo kiki oba okiwa okiwa kwagala nakyo nekikuwa kwagala olaba omwana eka omwana bw'abuukira taata otegeera nti taata waakola ki amuyisa bulungi ne waliwo woyingira mu nyumba abaana ne beekweka kiba kitegeeza nti abaana bo bayisa bubi naye bwe nnyingira ekizike nekikola bwe kiti kiba kiraga nti nkikola ki nkyagala era nkiyisa bulungi era singa nayingidde muno ne kidduka buddusi kyandikulaze nti bwe nnyingira wano nga zo biyamba oba bikolamu mukuba bikube naye bwe kikwogwa omutima kikulaga nti kitwagala kyola kati kimwagala akiwa ekyokulya ekyo kye kyagala kikula ng'akimanyi nti omuntu si mubi era kyobola nti katonda ne bw'aba atuvuddemu ne kitoloka wano ekitasoboka wano kuzikuba tekibeerangawo tekijja kuyisa ki tekijja kuyisa bubi bantu era kwegamba bobiira wano ndowooza n'ebiziko ogenda kuba obyagadde nnyo kakati bw'otunuulira engalo zino mpanvu nnyo engalo zino zibayamba naddala nga balinnya emiti tunuulira engalo zino ziringa ezaffe engalo zaabwe oyinza oziraba nti mpanvu nnyo ziyamba nti waba akutta omuti tasobola kugwa akwata bulungi n'agunyweza enjala zino muzisalako tetuzisala enjala batera oziruma ebiseera ebimu basobola oziruma naye ate era batakula nnyo kiyamba enjala neziba ntitezikuliira nnyo ng'ez'abantu yesebo naye gwe embeera zino embeera zozibeeramu otya n'ogamba nti banaye abantu bano kambeere nabo bano abantu era nga mwami waako bwakugambye balinga baana balinga bantu olina obbayiga kye baagala ki kye bataagala kyekibaluma era w'obeera mu mbeera bwetyo n'otegeera bakwanguya okubeera nabobalya ebintu bingi nnyo balya mwogo balya lumonde balya amenvu balya n'akawunga ng'abantu era nsujju amagi kati kwegamba tubiwa emmere ng'amagi lwaki tubiwa amagi mu nsiko amazike gano gayiga gayiga obukima nga olaba engeye gagiyiga negakolaki negajirya kakati wano kye tukola tuziwaamu amagi
amagi galimu ekiriisa ekikuza omubiri ekizimba omubiri kyola wano buli week at least tuziwamu emirundi ebiri amagi ne gabanga kola ki gaziyamba omubiri okubanga kola ki gukula tuziwe ensujju ziri ya fene ziri ya obutunda ziri emichungwa kyobola aba mazima ddala sente nyingi nyezi genda kuki kubisolo bino na yera tuba tulino zitekamu sente kubanga tulino kola ki okuuma ebisolo bino kulaga abantu nti ebisolo bino birungi ne munsiko baleme kola ki biisa bubi omukwano gwennyo bamuyita otiimu oyo yo timu akati otiimu ono aina emyaka ngemeza otiimu ono nakugambye aina emyaka ngena yesewo ono oyo mukulu James aha oyo James tumuyita James kuba buli omu aina erinnya ate n'ensonga lwaki aina erinnya ekyo oyo mukulu James oyo twamutuuma ne tumubbula mu omukulu akulira ekifo kino mukulu James Musinguzi okay yesewo kakati okusinzira embeera nga gye tubaddemu n'amazike kano mugasala k'enviiri ganaaba mugakola mutya amazike gano tetugasala k'enviiri era teganaaba ebisolo bino biriganga mu nsiko katonda we tugamba nti ndowooza bwe twali nga tetunnafuuka abantu buli kintu katonda yali yakikola nti kiba nakyo enviiri zino zikula ne zibaako we zikoma ne ziba ng'ate tezikyeyongerayo okiraba ekyenjala bakugambye enjala zikula naye zitakula nnyo bazikozesa okutakula okusima okwekwata ku bintu so zimenyeka mpolampola katonda akikola nti tezisobola ate kukula nnyo zikula naye ate zivaako zikola bukozi mulimu ogwo gwe zirina okukola okiraba ate ekyokunaaba tebinaabanga kufe abantu bwe tunaaba naye ate biba bitukula tebiwunya ate naye gwe omuntu omala ennaku zekimaze nga tekinaaba oba owunya naye ekyo katonda yakikola nti era oba yategeera nti tekinaabe tekiwunya naye ate kiba kiyonjo nga bw'okiraba kikugenzeeko naye tonnaddugala ate kugamba nti oddugadde ng'omuntu amaze emyaka nga tanaaba amazike gano wembanga ngalaba gali mu kala ya kiragala ya bulaka yokanuka nzirugavu tewaliyo gayina kala njeru oba myufu amazike waliyo agayina kale naye nga emu ebeera bunomali kiba kintu nga si kirungi mu mubiri waliwo nga olaba omuntu nti yasiwuuka enviiri oba omuntu enviiri z'enjeru oba ki naye ate agasinga gaba maddugavu yenna kyokkala yaayo katonda gye yakola naye ate mulimu ago gosanga nga njeru yeru ku mugongo nsiwuukirivu kibaamu nga olaba mu bantu nti ono mweru ono muddugavu ono ali bw'ati mu mbeera yaago era ezzike lweba likyalitto ekala lyeba lifaanana bweiti nga lya brown we liba likula liteewa okuddugala nga likuze naye ekirala weba likyali lito eno emabega eno kano akeeru kano kataufu mu kuzungu tukayita white tail taufu kabeerako kataawo kakulaga nti neezzike teyinakususa myaka 8 weliweza ku myaka 8 kano akantu akeeru wano emabega kabula n'omubiri n'olususu lutandika okuddugala awo kikulaga nti lisusiza emyaka 8 ogenda waggulu bulwadde ki obusinga okubeera nga bugatawaanya nga bwe tumanyi nti omuntu alwala omusujja n'abamujjanjaba bulwadde ki obusinga okutawaanya amazike ago bulwadde obusinga obubasumbuwa ekiddukano naddala n'ebiwuka mu nsiko naddala nga bali mu nsiko ng'enkuba etonnya ku lw'ebintu bye balya bafuna ekiddukano bafuna n'ebiwuka bibasumbuwa nnyo naye ebintu nga malaria tebibasumbuwa nnyo kubanga mu nsiko naddala mu kibira nga kikwafu bulungi ensiri ezijja gwa malaria tezibeerayo kati nekiba nti malaria si kikulu nnyo naye naddala ekiddukano ekyo n'ebiwuka bibasumbuwa nnyo naye nga bafuna ebikololo basobola okukolola nga ffe abantu era basobola bakolola lifestyle yaago oba embeera gye gabeeramu gasobola okumanya nti kati ono muganda wange maama y'omu negatagenda mu nsonga za mukwano ekyo kyo kibeerawo naye si era balinga ebisolo ebirala nga olaba ente oba embuzi asobola okugenda ne muganda we oba maama we naye amazike ate ekigaawula ku bisolo ebirala nti ezzike naddala nga lyagala okufuna olubuto weliba lisobola okuva mu gurupu eno ne ligenda ewalala nelifuna olubuto nelikomawo ekyo bakikola kugezaako okulaba nti tebagattaganya musaayi
Ekyo naye ate abakazi be basenga okikola ekyo naddala nga baagala okufuna olubuto nga tebaagala kufuna kugenda na muganda we bagenda mu gurupu endala n'afuna olubuto n'akomawo kati waakomawo wano omukulu we wa gurupu eyo aba tasobola kwawula nti ono omwana wange oba si wange naye yo omukyala aba akimanyi nti ki nti afunye jini endala mu gurupu endala n'akomawo. Amazike kano muweza wo ngameka wano? Wano amazike tulina wo amazike 16 nge tulina wano ku Uganda Wildlife Education Center nga gonna gonna gawandibwa ku bantu abaali bagezaako gakukusa abaali bagezaako abaagala ogakuuma oba gakozesa gatwala wabweru gakozesa nga mu laabu ng'ezo nge tulina wano sebo.